ettaka eribakwasiddwa lisangibwa ku kyalo Nseggwe Kakiri mu disitulikiti y'e Wakiso. Olwaleero Mama Fiina akwasizza abasawo bano ekyapa ekiri ku yiika 2. Omukolo guno gubadde Kakiri. Ngera ettaka eryo siribanjako siryange tewali alibanja okujjako lyabasawo ne bwe mba nfudde nga mukedde ku matane nfa sigamba nti munzike ku ttaka lyammwe. Eno eke mutwagizisula milioni 9 kati eke eddala eri eyawa bulijolamu emiti giri eno gye tugenda okumaliza nakabaako milioni 45. Guno gwetabiddwako abakulembeze b'abasawo b'ekinnansi mu disitulikiti ez'enjawulo ssaako poliisi era nga wano ne Ssaabakabona w'abasawo b'ekinnansi Kayondo Misenda atuuziddwa mu mizira n'enduulu. Ampadde obuyinza, ampadde okulabika nga obukulu emirembe n'emirembe. Era nensaba mutabani wange Jjumba nkikoowola mutabani wange Jjumba aligaweesa akomewo. Okusinziira ku Mama Fiina, abasawo baludde nga bamubanja ekifo ew'okuzimba woofiisi zaabwe ensonga zaabwe we zinaatuukiranga. Wano era we wagenda n'okuzimbibwa essinzizo erigatta disitulikiti zonna nga bwe kirambikiddwa ku mukolo guno. Omanyi abasawo be tulina mu Uganda bangi, mulimu Abasoga, mulimu Abalundi, mulimu Abanyankole, mulimu Abatoolo, mulimu abaki bangi. So kalica zigatta, Buganda egatta. Atwagateekako essinzizo naye nga buli ssinzizo lirina ekika kyalyo. Abasawo b'ekinnansi basabiddwa okwewala obwannakigwanyizi wabula bakolere wamu nga kitole. Kigenda kutondwawo, kigenda ng'alina emisambwa gye ajja wano n'ajaganya oba n'asamira n'atuukiriza obulombolomo n'obuwangwa oluvannyuma giyinza n'omusindika ewalusi. Nabo balaajanidde Mama Fiina okubalambulanga naye n'abaako obweyamu bw'akoze. Era niifwe abali mu disitulikiti eyasinga okutulugunyisa ino nibawalabira. Maama tusabulidde otuyambe ekizibu kye tulinakyo. Basimula amasabo ag'abantu, bamena amasabo ag'abantu, batunza abantu ebibanda n'ente. Tubasaba yonna ba chairpersons nga bwe mubadde wano muddeeyo wansi muwandiika abantu bammwe, buli gwe muwandiika n'ekiwandiiko kye mukiteekeko. Abawadde obukadde 10 ng'ettofaali ly'entandikwa ku mulimu gw'okuzimba. Gerard Luyima, NTV Akawungeezi.